Bannakawempe North n'okusinziira ku manifesto eya Honorable Segirinya Muhammad yinjagala okubeera nti maliriza kubanga nze kino mbadde nga ngamba bannakawempe zino essanja si kyange kya Luwemba wabula kya Honorable Segirinya Muhammad tukimalirize ate nze munandaba 2026 nina essuubi n'okukkiriza nti bano bonna bendi nabo mu leesi ngenda kuba meggula Bannakawempe North nti ffe ne ttiimu tweteeseteese ku lunaku Electoral Commission lwenaba etuwadde era tujja kuba nnyo tujja kuuma empisa zaffe nga bulijjo era tweteeseteese bulungi. Okusinziira ku mawulire ge nninawo abantu balinga tulinga 8 mu lukaano naye Electoral Commission eyagala muntu omu ng'ennaku z'omwezi nga 13 oba nga ne 14 balangirira oyo anaaba akize ku banne nkakasa nti ku mulundi guno Bannakawempe North n'okusinziira ku manifesto eya Honorable Segirinya Muhammad yinjagala okubeera nti maliriza kubanga nze kino mbadde nga ngamba Bannakawempe zino essanja si kyange kya Luwemba wabula kya Honorable Segirinya Muhammad tukimalirize ate nze munandaba 2026 nina essuubi n'okukkiriza nti bano bonna bendi nabo mu leesi ngenda kuba meggula. Njagala okwebaza Bannakawempe North eyo yonna gye ntambulidde ground eri organic ground we ngamba ground eri organic tugigeraageranya n'ennimiro n'ettaka eggimu nti wonna woosimba ekijanjaalo osobola okukiteekawo leero ne kimera enkya n'okibeera nti okisobola okikungula n'oliirawo so nno yeeyo ground yange ey'Ekawempe North nkakasa nti abantu bano bagenda kugenda mu bubokisi balonde Luwemba Luuswa Muhammad era tusuubira buwanguzi bwereere. Empagi kwe neesigamye Bannakawempe North bazimanyi bulungi nnyo ekisookera ddala ebyobulamu ebyenkulaakulana nga tuyita mu nteekateeka zaffe ez'essekbox ebyobulamu twagala okulaba nti tubisimbako nnyo nakakonko nga bwe twali tutandise mu nnaku zaffe 10 ezasooka mu Parliament nga twagala okubeera nti tuzaawo eddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital erya Kawempe North Medical Center mu nnaku zaffe 10 ezisooka ebyo byonna byenjogerako bigenda kukolebwa mu nnaku zaffe 10 ezisooka ebyobulamu ebyenkulaakulana nga tuyita mu Segbox twagala okulaba nti abakyala tubongeramu okubeera nti babeera empowered nga tuyita mu Segbox ebyenkulaakulana nga tuyita mu kibiina kyaffe ekya Kawempe Youth Mission Against Poverty nga tukwata ku bavubuka okulaba nti tubayigiriza okwetandikirawo emirimu okusinga okuginoonya obunoonya so tubasomesa nnyo okubeera ba job creators instead of being job seekers so zenteekateeka zange zentunuulidde nganze omuntu mu bbanga lino erisigaddeyo mu kisanja kya Honorable Muhammad Segirinya. So nga bwe mumanyi akakiiko k'ebyokulonda kalambika program eya by election mu Kawempe Division North okulonda omubaka anaddira mu bigere by'omugenzi Muhammad Segirinya. Era akakiiko kabeerako ne stakeholders meeting bwe twayitira abantu bonna bikikwatako mu Kawempe Division North ne tubasinkana ku Teak Hotel e Kawempe ne tubalambikira program nga bweri era already twamaliriza ekisooka okutereeza enkala z'abalonzi mu by election eno feze eyo yaliko neggwa kati ennaku z'omwezi nga 19 twamaliriza okutimba display eya register yavudde mu kutereeza enkala z'abalonzi abagenda okwetaba mu kalulu kano ke Kawempe Division North mu by election kati kigenda okuddako ku lunaku olwokusatu n'olwokuna we tugenda okusunsuliramu abo abeegwanyiza entebe nominations era ofisi y'akakiiko k'ebyokulonda mu Kawempe nzigule okunaku olwokusatu n'olwokuna abaagala okwesimbawo ku member of parliament ne ku kansala mu kitundu ekyo kye twalangirira bajja kujja ku ofisi z'akakiiko k'ebyokulonda mu Kawempe Division North bafune empapula forms waliwo forms balina okujjuza era na wano ninawo sample eya nomination form gye tukozesa gye balina okujjuza ng'eriko buli kimwe kyetaagisa okujjuzaamu bagiyita parliamentary by elections 2025 cap 177 bino ziri mu mateeka kati ayagala okwesimbawo ku lunaku olwa nomination ku lunaku olwokusatu n'olwokuna ajja kujja ku ofisi y'akakiiko k'ebyokulonda tugulawo ssaawa 2
ajja kujja ku ofisi y'akakiiko k'ebyokulonda mu Kawempe afune empapula. Empapula ezo zimulaga kiki kyalina okuteekayo, kyalina okuleeta ng'akomyawo nomination forms ze. Waliwo okuba ng'amaze okusasula nomination fee eri muteeka, era ku lwa member of parliament alina okusasula million 3. Ate kyalina okuyitamu okuzisasula, okuziteeka mu banka, n'asasula mu banka emitendera gyonna weegiri. Ekyo abeegwanyiza obwa kansala bo balina kusasula nusu mitwalo 2. Ate balina ku lunaku lwennyini bwe nomination forms zaabwe, muteeka oli akirizibwa okujja n'abantu, balina okuba abantu 3. Candidate amusemba, awaayo erinnya lye, amunominatinga n'amuproposinga, n'amunominatinga. Muteeka mukirizibwa abantu 3. Naye twabagambye bayinza okubaako n'abantu abalala abatasukka ku 10 be bayinza okujja nabo, naye bo tebajja kuyingira mu office mwe banominatingira, bajja kusigala wabweru. Bwanga bamaliza okumunominatinga asobola okugenda wabweru n'asinkana abo abantu be abatasukka ku 10. Ebirala byonna biri mu guidelines za nomination nga bwe zibeera bulijjo bwe wanga tulinawo by elections or elections eza member of parliament oba councillor. Omanya akakiiko k'ebyokulonda bwe tufunawo okutegeezebwa office ya clerk wa parliament nti ekifo kino tewali akikiikirira, ffe tutandikirawo, era twatandikirawo clerk wa parliament bwe yategeeza akakiiko k'ebyokulonda nti ekifo kya Kawempe Division North kikalu tekinakikirira, twatandikirawo kwetegeka. Era kyetwava ku lunaku lwe twabagamba twava tufunawo eyo stakeholders meeting bwe twayitira abantu bonna ab'ebibiina by'obufuzi, bibiina byannakyewa, ba civil society organizations, ab'amawulire, bonna baaliyo okutika hotel e Kawempe nga tubalambika mitendera ki gye tugenda okuyitamu okukola eyo by election ey'e Kawempe. So ffe tuli redde, era abakozi baffe ab'akakiiko bamaze weeks zino eziyiseeko nga bali mu Kawempe Division North nga batimba ebyavudde mu kutereeza enkala z'abalonzi ebikwata ku Kawempe Division North by election. Omanyi wabaddeko processes 2 nga zitambulira wamu, nga waliwo okutereeza enkala z'abalonzi eza bonna, nga waliwo nezo eziri specific kwabo abalonzi abagenda okulondera mu Kawempe Division North. Abo nabo balinawo period yaabwe, ekiseera kyabwe bwe beebandikisa. Abaali baagala okukyusa okuva mu kifo ekimu okugenda mu kirala okulondera Kawempe Division North nabo ne batereeza ebibakwatako. Kati abakozi b'akakiiko bamaze weeks zino 2-3 eziyiseeko nga bali mu Kawempe North nga balabira ddala nti kibu kyetaagisa weekiri. Bwe lunaatuuka olunaku olwanga 13 omwezi ogwokusatu tube nga tuli bulindaala okuwa omukisa bannakawempe okulonda omubaka abakiikirira. Era kati bwe tunaamaliriza nominations tujja kufunawo period eya campaigns. Okay? Eya campaigns, abantu bakuwe campaigns. Era akakiiko k'ebyokulonda kajja kuba kabanyonnyola ngeri ki gye balina okuyitiramu okukkirizaganya program eya campaign naye obubaka ova mu kakiiko k'ebyokulonda mweno by election. Ekisooka nti nno akalulu kano ak'e Kawempe Division North oba n'obululu bwonna bwe tubeeramu si lutalo, tubuyingiremu tukayingiremu mu mirembe. Abannakawempe Division North banoonye omubaka waabwe baagala nga beeyagalidde mu mirembe nga tewali abakaka. Ekyokubiri, tewabaawo akozesa olulimi olusasamaza oba olusiga obukyayi, kuba ebyo bitera nnyo okutuleetera butawambuko mu bululu bwaffe. Ekyokusatu, tuwenga munne ekitiibwa, tusenga munne ekitiibwa. Era bwe tuba nga tunoonya akalulu, yes tuba tunoonya akalulu, baye nga banoonya akalulu naye tewabaamu bukyayi, tewabaamu kuyiwa musaayi, tewabaamu kulwana. Kuba ssemateeka yateekako okulonda, yakuteekako ng'ekikakasa nti okulonda abakulembeze
nga tuyita mu kalulu lyekkuba eririwo mu ssemateeka